yagamba mukodomi wange mugule nga agamba senga wange nga bali ku workshop yange senga abata muwaddeeko okumukusi Julia, senga abata muwaddeeko okwegatta okwegatta yamugamba begatte begatte agula yagamba bwe mwaba sinaba kwegatta nene kusawe sembe bechango mukola kuononi mukodomi wange yagula ku mayembe kubaita gachifaru wale gondeko dala era yasoka kubere eri emange eyo nafi wale kubana atali omu tata wana rubega butale yagula ki amayembe ku cha hoteli atagamanya nti yagula ku chifaru kuno otyo wagagula gasala Ngene tukukole zeyi sagala ne tukola byanjwanjwa ebyo si byanjwanjwa soko gende ku kirundu obuze mugule yali aguze ku mayembe Olaba tata oyo laba oyo mugule abana baba ababiri abo yabateka kosta waliwo omulenzi n'omulenzi yabateka kosta yagamba obalianga abafuta bamanyi kubanga omwana omwo mukulu yali agakwagala mama we Omukoya bagambi ate ye. Omukoya kutenge simu nakubanga simu. Bwe yakubyenge simu ne twogeranga naye ngera womanyi. Nzija tutadde bintu ku moto ka nzija. Omuko kiriwe kyamaze omuva ake kyamubaddeko na maana akube simu naga manzige sawa zino ngobudde bugenze. Naye nga tayina kyategeera. Abaddenga yaddenga ekintu obanga kimuzibya amaaso olw'amaze omuvaako n'akube essimu n'agamba nzije essaawa zino naye ng'obudde bugenze nga n'abantu bonna bagenze tenti zonna baziggyeyo mbutebe nga ffenna tetukyategeera Mariam abadde ayogeranga n'omusajja we bulungi nnyo nga boogera bulungi nnyo kubanga abaddenga eri nga tubeera eri mu kisenge nga twogera nga gye tubeerayo ne Mariam nga twogera bulungi nnyo era omusajja yaddaga eno okujja n'abavidiyo biki nga bonna baabategese era nawo ne chairman w'omukolo n'akuba essimu n'agamba twetegese tukola ki tujja naye ekyabatuuseeko naffe tetwakitegedde kubanga ebintu byonna baadde babitadde ku mmotoka nga bajja omusajja yakubyenga simu nga yeetunda nga naye tamanyi kiki mutuuseeko tuli mu nnaku nnyo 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 ey'amaanyi twabeera n'omugole mu kisenge tulindirira omwami waffe Mariam akubira omwami we sawa zaali munaana n'amugamba mutuuseewa ko bali tuli mu parking tukola ki tujja tuli ba Mariam mu kisenge abantu basatu naye ng'ali mu kaaba n'amuddamu ne tulazaamu saa munaana ng'obudde buba bukyakola ki bukyali ne waite essaawa ne tukuba essimu y'omwami waffe ng'ennamba eri bizi twagikuba emirundi ena ng'ennamba eri bizi tumukuba Mariam muguma obudde bukyali takwase katonda Mariam muguma n'agamba sister sina we ngumira naddamu n'akuba twakuba ya chairman ku saidi y'omwami abajja chairman yatuddamu ekigambo kimu tufunyemu obuzibuzibu Mariam kyava nkwata wati n'agamba sister omukota genda kujja kyava tugudde ku accident kyetuva tuyitamu amaziga bannaye twasiba tukaba Nitujja mu kidaalo kuwerekera muganda waffe nga tukaaba buli kimu ne batukwata ku mawulire ne tuswala. Naye twekolako abakazi ffenna obwala era ndowooza mu bulava. Ne twekolako olwekola obuviiri bwonna ne tubusiba sene ne tuzeewola. Ebyo bibaawo. Naye n'atukola obuntu. Naye suubira si kipya ffe tubadde tubirabira ku ma TV. Kazi si kyalina kye nnenya muntu atakituukangako yakitwala ng'ekikulu. Naye kati nze nange tulabyeko ku maaso gange. Towulirizanga gwe wakawala nga towuliriza gwe wakalenzi. Naye sawa zatukanga mukaga ekire kyenkuba ekijja ekire bwe kijja twatya nnyo nga mpulira nti mugule mulogo asindise ekire kyenkuba era yayitako naawo namulaba esebo kusawa nga mukaga ezo so budde butukobogabula emmere sawa ziweranga musanvu tuli mu kiyungu ne batutegeeza nti omuko tagenda kujja kuki ku mukoro twagaba emmere abantu ne basiba emmere mu buveera era yasigalawo nange nasibako ng'omufumbi yasigalawo twagiwambwa na guno gwako okuva ku lusande ekyakola ki ekyaliwo obuzibu obuvanze nganze omutuuze ku kyalo
mugure murogo omukoro yaguroga naita okusawa munana omukoro yaguroga omuko ekubo nilikola chi nilimubula ebyaddala murogo yake nasoko ulira anti yatunze entebe nagende usoga yakola atya yatunda entebe nekitanda nagende busoga okuroga omukoro Ogwo mwana we mukale mekola chi kujja so tugenda okulaba sawa 10 tugabye emmere kole negusaasaana ab'ebidongo ne babitwala emmere yafika abantu bagisiba mu buveera yasigalawo twagiwambwa ez'omu maka ga wano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mbalamusiza mwenna bagana baffe osinzirawo n'okutulaba tuli ku nsonga za Nalubega yakoze emikolo wano wetuli tuli mu Bukojja wenyininyini twogereko tetwagala saidi emu etuwa amawulire tubeere nga tutambulira ku saidi emu. Taata w'omwana ayogedde byayogedde ab'ebukojja bo bagamba batya kubanga twebuuza lwaki emikolo tegyabadde wa taata omwana n'asala wagitwale mu b'obukojja. So bano bendi nabo bebazaala bebamu ku bazadde b'omwana. Taata nkulamusizza nsaba weeyanjule gwani abantu bakutegeere. Amanya gange nze busulo swaibu. Salamu aleikum. Aleikum salamu. Ogamba otya? Leto. Ekyalo kigamba kitya? Si kibi. Pozzi mwe. Mukulika emikolo? Emikolo twagiyiseemu bwe tutyo. Olw'ebizibu era ebyagibaddeko. Mu ntandikwa twayagala okukwatagana era enkiiko zaali wano nga zirimu ne mukyala wange. Bali nga bava eri bagezaako okusika mukodomi wange okujja. Naye ng'entegeraga nteriiwo mu kusookera ddala yasaba ssente. Ani asaba ssente? Omukodomi wange mugule. Taata w'omwana. Taata w'omwana. Naye ng'emabega eri mugule mwanyaze yamuzaalamu ku baana era n'amalaalo gye gali gye yasooka okubeera. Tusooke tugende mpola muzeeyi. Okola ng'ani ku Nalubega? Owenjagala omuntu ategeera atulaba. Nalubega ndi kojjaawe. Oli kojjaawe. Naye nga mukutandikwa amannya ge tegaali geego. Yaani amannya ge gazze geefuula kubanga mugule alina gye yasooka okubba. Maama wa mugule yafa ndi taata wa mugule n'afa ne yeegaba awalala. Era kyova olaba nti lwaki waliwo muganda wa kawe muganda wa mugule eyabadde agaba omuwala bamuyita Kaweke Muhammad Kaweke kwe kumuleeta era nga babuuza baganda be muganda waabwe yatabuka omutwe obwongo bwe kuba tebukola nnyina yafa maama we yafa ani yamugaba mu kika kiri ebintu by'abantu yabitwala. Ebyobugagga bya taata w'abano ne baawukana nga ye yeegabye kati waaki wangabye. Kyokka ate ekikwewuunyisa eddakiika eno yamala okufuna eri mubiri kubanga waliyo amataka ag'okugabana ebiki n'agamba nti si kika kyange kyokka ng'ate nnyina yafa. N'ekitaawe yakola ki? Yafa. Lwakyali muntu ategeera. Mukodomi wange yagula ku mayembe we bayita agakifalu walegondeko ddala. Era yasooka kubeera eri emmanga eyo n'afiyale ku baana ataliyo omu. Taata wa Nalubega butereevu yagula ki? Amayembe ku kyalo teri atagamanyi nti yagula ku kifaalu kuno. Otyo. Wagagula gasala era ne tukola byanjwanjwa ebyo si byanjwanjwa sooka ogende ku kitundu obuuze mugule yali aguze ku mayembe. Mukiba kikyamu nja kubanga nkimutaddeko kya bwereere si kyekyokka buuza ku bantu baavugidde emmotoka waliwo agimuggyeeko olw'emirembe. Kiki ekimubonyaabonya kika oba takomye ku ekyo tuzze mu nkiiko zino ez'embaga kuba kati mikolo gy'oliko okufuna ki ekigendererwakyo. Naye mukodomi wange sitegeera oba gwe otuuseeyo ewuwe
ng'obwongo bukola bulungi. Tuzze mu nkiiko zino era nga Baleese n'ekunnaakaniza meeting yennyini yazikubisa n'aziteeka wano awaka. Meeting wawane wammwe wano ewe bw'oba otuuseeyo waaliwo ekizibu nga kye tunoonya baatabuka mugule baamusibirayo nga tulina w'oyinza kuyita kakati mu kumusibirayo baatabuka n'ono talina luguudo luyinza kukola ki luyingiza bantu ndowooza oba wetegerezawo ndabyewo manyiwo nebo omukazi n'amusibako ekisaakaati kisaakaati si kiki kya muntu muki mulala ne tukkiriziganya nti bagira batuula wano naye tujja kusala amagezi twali tugenda kwegayirira omukyala abomole ekisenge kino tukikozeseeko olunaku oluki olumu tuba tuli awo mugule n'agamba nti ayagala essente ezigenda yo nga tezinnaba kubeerawo emabega eri ate nga byali bivuddewo kubanga nga tutegedde nti akati ategedde wandibadde ondeetera kugundi ezo yakubisa zennyini yennyini yazikubisa n'aziteeka wano nga z'abantu kikumi naye ngaabantu ya bajeti ye ng'aniye abantu tebakola ki tebamu waliwo abatamupiikinga oba batakkiriziganya nabo tuva ku ekyo tugamba nti yemugulo yabantu wano abajanzi saagendako mu meeting eno onaku nooki mukyala wange yabirimu ne baki ng'abiwuzabuwuza naye ng'ebyamwanyiraza enkola ki naye abuuza taata sente tugenda kuzikuwa bwe muba temumpa miliyoni bwe ziti omukolo sijja kugubeeramu mugule bw'agamba taata w'omwana agamba ayagala miliyoni meka yaŋŋamba nti kusooka yasooka miliyoni bbiri kitundu ng'ayagala senga awo oba amuweeko emitwalo ataano ne gundi yatwala emiliyoni emeka mukama katonda ebbiri nitugamba nti sente teziriiwo mugule ne yeesiba ku kintu kya sente n'abaali mu meeting basobola okukubuulira abaali kusaidiye ne bagamba ezo si nze nazikubisa miliyoni ebbiri ayagala zaaki yali azaagala tomubuuza nga taata w'omwana nga ki yali azaagala bakoleko ku nyumba bamwambaze bambaze mukazi we ebyo byokwambala byali byala kuba yasaba amasuuti amalala otyo ebyokwambala byali byala naye nga ezo se tobuuza yazaala mwana we kyavaawo nti omwana si wange wanyooma nadda wagaana n'okumpereza emitwalo ataano kuba omwana abadde Dubai n'owagaana n'okumpa sente ezaakola ki eza pamiti yange okunuyalinga pamiti n'ayogera ebigambo biki byonna nga byagala mwana butereevu naye nga nti akati bino ebituuse tunaabira tutya mu mikolo gino tutuuka ku bbalaza nfiiddwa mukodomi wange senfuka ekyabakadde emikolo gyengedde tegikyaddayo buli muntu ng'atandise kuwaga mugule ava ddi mu mikolo gyammwe ogyensonyiwa agambe kubanza ŋŋamba nti mmwe omuwala yayimirira mu meetingi n'agamba taata waka wanswaza sigenda kukola ki takyogera ng'omwana bwe yamugamba maaso ku emikolo mbwamuswaza mwavu kakati ogibanga gimuswaza lwaki wali mwavu ng'omwana yamugamba kati takyogerangako omuwala nti kiki nti awaka wamuswaza lwaki twali tugenda kusaba omukyala amuliraanye mumenye nga tugala kugula seminti tuwe tumala emikolo nga bazibawo fe twali tugenda ffe ennyini mukazi oyo musirikale ye lwaki yamuzibirawo omuntu omulungi omuntu omulungi lwaki bamuzibira oluguudo ate ffe tugende twegayirire abatali baawe kati essaawa ziba ziweddeyo nitugamba tugenda kukola tutya mukodomu wange afa tumuzika ku mande bamwita senfukaali awo kyabakadde nitugamba kati tukoze tutya nembaga musende wano tuteekewo ki kuba tekikyadda ki mabega naagaa ki tunalaba ginaakola ki eginaddawo era enkoma ya byonna agenda okuwulira nti mugule atunze ekitanda atunze n'omufaliso ng'atunze byaki ndowooza ebyo bikola ku mikolo egyo egy'okugaana emikolo gyo atunda ebintu butereevu n'alimba abantu lwali lwakumeka twalimba masalifa ne mbagamba nti mugule bagambye nti puresa zamukubye ne mbagamba nti mugule mulabyeko
wali nyide mmotoka yakajiri nyakati aleta abantu nga yama nchakola si chayakola nebino okubyogera obirabanga ebiwawaza amatu nenge ebintu bitufu kadi muze chenjagala mugule omukolo gwa mwagweso ni wadi kuba ene mabegoze munda ganti meeting mukola chi achiva muddi muwiche mu emu kitundu sente ziganye omwana agamba sijja kuwaayo nzi sente sente ze twaso ndanga muwiche 3 yazijja ku mwana oli yakola atya yagamba agenda kwe mitwalo 10 awulira nadira omutwalo ogwo gwe yawa ate nagujjayo sente yango yogere bya mu mwana ne sente ze twawo omwana oli zali mitwalo ba 8 nazo nazimujjako nala bango mukolo siki taguina muchi mukono na gambo mwana sinze muzala nemu napaka nakajiko sikagala mukolo abadde ayogera ebigambo bingi bitali birungi nakatono nze mbadde wakati wabwe kubana nayi mukawa ne mulamu wange ne ngende wani wa mugule ne mugambo gwetu webuza magezi omwana chakuledde kintu kitufu nyo kirungi ne wono bato ina sente omwana asaze okukola ki omukolo naba tenti ne bagenda bapima obulungi nyo Areda chike mwa tuga meeting eri wakatuva ntugenda ku meeting ngatwadi wadde no mutunogu no omuntu ali basante ne bangamba banange mama akira mu mukoto gutekewa manya meeting tuzitekewa tuzitekwa ne uwo oli ale bikaine mili muchi ninchi ne mugwe ne yabadajja muchi mu meeting tikibadde kya kuwawaza mato ku ane meeting zibadde wano no mukole gube yandi cyangwa cyangwa ezo zikubisa ni papula zino zese sekuri cyawe abadde yo mugwe yazikubisa ne papula zemba denzidina no mukole nga guli wano te wabadde nyo kuwawaza matukumanga ibyo nabe nayi badenga wano umwana ali wakojjawe ono ogitegera sekuri cyawe oye sekuri cyawe ne book recording bwo nabona umwana uri yabulina bayo kuri recording kati wagamba wagamba umukole guna bana agenda kweta abasirikano umukole wakore iki bagonone lira kwa mukimu kamwake ebintu bino naye muntu wango yo simanche chambadde ko kumutwe kuba atu bade tutambula bulungi tukola tatuka ne muluva nyuma niye kuba ebintu tubikole ngati abantu abantu bali ta sente ochulia kwemo kugenda kole ebintu mudajike mu gato mukoro teguli wa mzee muguli ebikolo ati muntu omuguli yajepena ati senga senga talabikako ebintu byo jagala mu bintu mulembo bashayi wanje kuba mukaga mane njagala kujja mu meeting nga nyonyole ekitambwa mugulo kimanyi ekisooka yasaba sente nga betwali tutuddawo tewali manyako olina kyotamanyi bimanyi kati mugule ne munyonyola ne mugamba ne sente ziganja mwana eyeepakira nga akomawo natuuka eno n'alwala ne mugamba bindako ejja kubira katujja mugule yakuba essimu ng'ayomba nga tanda eyokulo ku sande n'ayomba n'agambadde manyi buwandiise sente zange tebagamba mpe sente omwene gwennyokola togumanyi mpa sente abaokolera omwana sadaza bakute nabaayo eyo kirikuwakiyo nabaa ndooza ssaawa ng'emu ng'eweze nakubira muganyira n'amugamba mbu simanyi ewe twayise obuyitike twakyanye nawo omwana amuyitamu amaaso amunyooma Sadale ye program mpulira na nakoye ebigambo byabo. Sadale, soko sindewa kati yao. Galo tegera. Oyo ani ayogera era ensonga z'omwana. Senga wange, mama w'omuwala, bwe twali twogera naye, kati mu bintu ebyo na zabadde omuwanika, zabadde omuwandiisi, okuŋŋaanya ssente. Okutegeka gino emikolo, baasookera wange, ne bavaawo, ne tukkaanya, netubeera nga abakanyiza nze kusadiya muko neyasenga kati mukukanya mugule n'agamba ebintu bino senga oba tompaddeeko okwegatta mukwano senga oba tompaddeeko kyaliwo tewali kigenda genda mukisagalo wayirize kyali kitya yagamba mukodomi wange mugule ng'agamba senga wange nga bali ku workshop yange senga aba tamuwaddeeko okumukusi Ochuya senga batamuwaddeko okwegatta okwegatta yamugamba begatte begatte senga batamuwaddeko yani recording muno mweli naga mabo batamuwaddeko teri kigenda agenda muki gibadde yona yeso soko playing senga wange
nga mukubidde singa womuwala mama womuwala mama womuwala kati kusaidia yanga abasenga wangi otyo ayogera nani ayi kati singa yali ayogera nangi nga muyitira munenga mugula ali au kupembee ni tuli naye otyo kati singa agamba atya bila na okay nakoye bigambo byabwe esanga endala mugula yagamba kwenda abasinga bakwega kana ine kusawe sembe pesa ngo mukola kuono ni kati sadala Biyona angabi waliwa wali kulichibu machuli Kena chirungi chenja kola Mugadwabu ni kasima Mtetazi je Uugere na au Uumukaga ngeenda kujanze mba nyonyoli Kukundi kukumoku kwa sete na watu Kwa sete na watu kwa chimanyi Kwa sete na watu kwa mkula kwa sete na kati Sadala Wese Umukuru wa gamba Singao kasate gata na ye Umukuru agenda kukula Agenda kukula na Otio Kati konze ni mugamba, kati muko, ngumukoro guno na gutya. Kati gamba tuoja bilaba, tuoja bilaba zingenda gamba, chaka n'omwana we chisi, sisi wange. Chabika mwanyina jagala oteeka omukoro, chaka vegata ne mwanyina, bazalachi, bazala omwana. Nega gula bachi bachija, esoka ngacho, fetatu wanga ekitu kyonna. Tubali tetumanyi, na ye okwa nti otumita muko muko muko, netuwa wayo tumukolira omukoro gwe. Kugeni maso kusawe mvanyume nyo tatubala magezi kusawe mvanyume nyo abantu babira uwa nino nga abantu baze baze abantu mubuzi kusawe mvanyume nangamba guwarumbi nze zwarumbi olumirota muchi mkuru wange kwanza muna iguwa ita abantu kubele mbantu abantu baze kati ato gamba abantu mbadize senti kia mimitualo kumi mimitualo kumi ulaki ya nawaita wina kubii najia Nanga masente zo zimpe na suze njara abana tibalina kibalide ni muwo mutwalo. So kati mugana nchenjagala. Yes, nga tumaliriza. Bayi agamba nti ebintu bino bye byasinga okuleta ebizibu mwateeka we mbeera nga ebintu mulidde ebintu babireta ne mutuka n'okugamba nti mutwala 80% ku bintu Mumuoba 20% ti obusawo bwasukali oba butano mumuwako kamu mutwala buna ebintu engaba na yali ete ebintu kati ebintu ebyo weyajja nga obula wiki emu omukolo gutuke kati waliwo munnange yali Master Faruk naye yali akulanga kyamani kati ye naga mambadde mbasaba bwana twagenda okebera tenti wezigenda ogenda ne tubiraba nagamba anti nakabalaza ka kutuse tumwe sente gatugero tukayo ngakabalaza kalamu Tetulaba ne tugamba abakote tusobola bayisa ki manju. Kati olwajja ntukebera n'ennyumba eri empty temuli mu bantu. Ebintu bwe tugenda okola ki? Obiteeka singa babeera babireese. Kati mu bintu ebyo n'agamba mbadde mbasaba. Ngenda bakwasa ebisumuluzo. Gwe ne Master Faruk. Wamu nazuka sawa nnya. Nga bamaze oleeta ebintu. Ebintu ebyo mutandika okola ki? Mutandika bigaba. N'ekirala. Babalese obusabwa sukaali bubiri. Oli atwaleko kamu. Naye atwaleko ki ngafaba bigaba nga temuliimu wa luganda lwe lwonna lwonna awula kusaidi yeno kubukojja oba mukyala we ne kusaidiye wabeerawo abantu babiri babiri muganda wange sadala obuzibu bwavuddewo obutuufu obuye nga ye muntu wa sikati okiwulira kubanga n'omutima gwe mubi ba buli muntu yenna gw'owuli asige na ku mukolo gw'oyo wali omulabe ku mukolo gwawa okiwulira taziika tayabya nnyimbe tagenda ku mikolo gya banne kati olio okujja mu meeting iti na test saint buli omuga agamba tetujja kola kati agamba yatuse no gandi omwana ya muzalu kuse kati mwenga aba abawe bukojja mu mukyogera kochi okuva ngo omwana akyali wabweru ya mugambira u mwana sichi si wange olwensongo omwana we yakoma u yali ayagala mu yuki saint ze gundi za pameti kati kusaa ivanyuma omwana amugamba sina ochi saint ati na kumeonga chi ndi mulwadde Kati mumbere yu, umwana nakula chi, nagamba tata sina mochi. Nagamba, umwato ina senti, njagala chi, njagala bajaji inga pia. Kumwana namugamba sina senti, tata kankwe chi, akakadi. Kwa nagamba uboyo, umpa akakadi. Ni mwanyi nazi njagala umpe chi, umwa akakadi. Ni mkoro jigende chi. Mumasi. Awatari senti, tewali chigenda gena mochi. Mumasi. Tewali chigenda gena masu. So umwana chite geza, abade business. Aha. Nisaidie. Aha. Chotegeza? Kwegamba nga ye, alamedo okola. Ndiyo sana ziyatutemba sawu. Nti atuze mfaliso, atuze blangiti, atuze obutanda. Yali badazi tuwa kugundi kugamba nti nukuli. Kuba sawu amyonye mwa mulimu akolechi. Akoli.
Checha alimisezo omuko okujja. Yenga yi. Abakote balabiseeko. Nati nga yi. Yewana nnyo. Kwanga wera yazi natukwira owayi mukulike emikolo ku busukali bwe Baleese tukoleki. Tuweeku. Koze munayi ku mikolo gyo sabadde ko bagu wabadde ludda wagwe taata w'omwana. Koyo owayi nabadde wala nnyo. Koze wala wa. Jiwabadde wona bakoze batugambye eyo wabadde ku musawo. Era byebeera ye n'agamba byebeera tebinaakola ki tebinaakuggwa. Wamumbeera ki tetumanyi naffe. Onannyini mukolo okugamba mujja kuba 10,000 nawe omutwalo gumu ate n'agujjayo kitegeeza ki taata. N'esente z'abantu zawadde n'azijjayo kiba kitegeeza ki. Ze basonze ate nga temuli wasaidi ye wadde ki wadde n'omu. Okitegeera? Temwalimu wasaidi ye wadde ki? N'omu. Wakikaaki tiyalimu era saamulaba. Ekitegeera tutambuza nnyo emikolo tugitambuza ne mwekubako ne mugamba muko mugule banaye weberere omwana akuleetera omukolo omukolo si kintu kyangu wali badde okkiriza ddeko lina ssente omwana yasazeewo okkola ki kubasanyusa omwana yesi wangabye omwana waaluga anti yasooka muntu mamanya gaaluga veera omwana gaalina ne ku pasipooti ne ku ndagamuntu ate kati yeekyuse hey. Kati kiki muzzaako bino byonna ebyabaddewo kiki muzzaako nga kati fe tetuzzaako ebintu twabitadde kubaye ebintu byayonoonye ssente zaffe nnyingi nga naye womanyi omukati gukola ki tegukolebwa kubanga maama w'omwana yaŋŋambye eggulo n'aŋŋamba nkubuulire mulamu omwana bwe twategese nawaddeyo akakadde kamu neki n'ekitundu ku ntebe wano ku ntebe y'omuwa n'abatimbi kamu kitundu n'agamba omwana wange n'atatuulako ko mu ntebe ye mukazi n'akaaba fena ntukabagadde maziga meereere kubanga omuntu okugula olugoye lwe n'ayambala tulinda bagenyi ne batajja ne woba oguze afu y'ennyama n'ekiwagu ky'ettooke omugenyi n'atajja era okola ki owulira bubi batwononedde gyenyi ssente zaffe omwana nga ye talina buzibu omwana yeera ebigambo bitono nnyo bitono nnyo tayogera era ebyomugole byagamba omwana yamugamba munaku ekyo mukama katonda yaba amusasula era omwana ali mwetefutefu omukolo gutwalawa wataatawe naye taata ebigambo yajja ayogera omwana atandika bikola ki okugyamu ebitufu n'agamba nono tabe mutufu yagawadde tampadde wadde ekikumi z'omukolo nsazeewo kubasanyusa guleeta n'agamba nali nnyina obuyinza obutwala omukolo ewa maama ne batuwowerawo ne biggwa nina yaga kubireeta eno mbasanyusa okiwulira era tiyakoma ku ekyo omukolo n'agamba kagubeere ewa kojja wange oba taata wange akoze ki aguganya omanyi omuntu omutemi w'ebigambo ye mutemi wa ayagala nnyo okwerungiya naye alimba byonna mukama katonda oyo ali waggulu yasinga okumanya era yamanyi abako engeri gyeyabagambyemu obutajja ekikulu yo yerungiya nnyo Mariam ye mukazi omukkaka mutalina buzibu era yagambye awo ng'atudde awo n'agaba bino byona taata yabikoze naye mukwaziza katonda ekyasembyeyo yagambye mukwasiza ki tewali kirala naye ng'omwana ali mumaziga kabbo ka muwala bakaleese ku makya ne basasula 2,500 okitegeera linnya bigere bya Mariam nga gwe bamuwalawo ekikulu omuntu yeerungiya nnyo naye ebyo byakoze tebiriiyo yatwononedde ssente zaffe tweyanzeege taata oli waayogera oyinza olowooza nti omwana ye mukyamu oba mmwe bakyamu taata w'omwana maama ne recording zonna baziina bannange sigamba mbu kimugwe tumuyinaako obuzibu nze nga nze simuyinaako obuzibu kubate tubadde tutambula ffenna nga meeting zibeera mu kiyumba ekyo era nga mwenjalirira simuyinaako obuzibu ate buzibu ki bwe muyinako we namugambye tujje tuwuliraawo tumuyinaako obuzibu ki tewali naye ye yeeteekamu okubanga agamba ebintu bye banabye tunaza tujja bbiya ne mugamba tulina kye tubyagaza ebintu bye ekyopasentegi y'ebintu kuba akyesibyeko nnyo n'agamba weba obusawo bwa sukaali ebwe nabagamba ne mbagamba ebanaabaleese naye kennyini bintu emuyina bigabaniza wakati maama atwaleko ne taata akole ki taata agabire bayagaane maama agabire byakola ki ebintu biggweewo ate yagamwamugamba mumuwa 20% ye yali asinga kwagala bintu omwana oyo okuvanga myaka ebiri wulira omwana oyo okuvanga myaka ebiri ali wakitaawe maama we gy'abeera yamusomeseza yamukozeeko buli kimu mugule taweeredde mwana wadde ogula akakalaamu ak'ekikumi olaba taata oyo olaba oyo mugule abaana ababiri abo yabateekako sita waliwo omulenzi n'omulenzi yabateekako sita yagamba abo balyanga abafuta bamanyi kubanga omwana omu omukulu mbwe yali aga kwagala maama we maama we oyo ali muddya mbwamwagale era nga yabimbulira mugule naye kale ebintu ebitukusagwa ekyo tibiriimu
okitegeera mukwano tiuba bwenkanya abaana anagenda abakyawa kyabwe ati anaafuna muki okitegeera kubanga omwana obanga amugula omusize muki mukambe omusize muki omwana kubanga oyagala zimmiliyoni oyagalaki era emmere yabako twagiwadde embwa yiri yino nakati weri twagiwadde embwa embwa eyeriira twanyize buli omu yabadde ng'omulwadde buli omu yafadde ekidaala kyonna kyabadde maziga na biwoba maziga all right tweyanza nnyo tweyanze gabali nnyo mwebalidde.